Wano wendi kuchisawe che maluku okumpi ne district 10 yembale ebikujjuko ebikulu ebyokuzola nakulaba kyalo lunako orenchia webigenda okukwajira ngera wentu kiddewo nga enteekateeka ezisinga kyenkana zina atera okugwa nga n'emirimu egisinga banatera okugijjako emikono. Ebikujjuko by'omwaka guno byakutambulira ku mulamwa ogugamba nti okukuza emyaka 25 egy'ebikuno ssemateeka 1995 byakoze okukyusa wamu n'okutumbula obulamu bw'abakyala mu Uganda. Embale eno gye tusanze omukyala Edith Wakumire ng'onamaze emyaka egisoba 20 ng'agezaako okukwata bakyala banne ku mikono naddala abo abalina okusoomooza gamba ng'abo abalina akawuka akaleeta mukenenya. Wakumire ono atutangaziza wamu n'atuyisa ku bimu ku bizibu bye basinga okusanga ng'abakyala. Ensonga gy'asinze okusimbako essira y'ensonga y'ettaka gy'agamba nti bo ng'abakyala basuuliddwa muguluka kuviira ddala nga bawala bagamba ettaka litemebwa temwa n'erigabibwa abalenzi so nga ne baba nga bafiiriddwako babbaabwe era ab'enganda bajja ne babajjako ettaka lino ne baba nga balitwala bo ng'abasajja. Kale tulowooza nti ekyo ekintu kikyalimuko tekinaakutereera bulungi. Ate omwami bw'alaba nti kati nze nfunye ssente agenda n'afumbirwa awalala n'anoonyayo omukazi omulala n'afumbira gwe n'akulekera abaana bo oluusi akomawo nga mulwadde kati ayagala gwe okole ki omulabirire. Wabula newankubadde waliwo okusoomooza kuno Wakumire agamba n'ebituukiddwako ng'abakyala mu kitundu kino eky'embaale nabyo bingi gamba ng'okwenyigira mu by'obufuzi ku mitendera gyonna so nga n'ebibiina by'obwegassi agamba bibakozeemu omulimu gw'amaanyi. Kale ebintu ebinakutereera naye ebirungi okulaba mu myaka egyo ne kaakati ebintu biriko bulungi. Waliwo n'obweraliikirivu nti ate ekitonde ekikyala kisuusuutiddwa nnyo ate ekitonde ekisajja ne kisuulibwa muguluka. Kyebagamba nti kyandizaala akabasa senga ebitonde bino byombi tebifiirwako kyenkanyi. Olunaku olw'enkya ebikujjuko mu kifo kino bigenda okubeera ng'era omugenyi omukulu ye mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Tujja kuba tubikutuusaako byonna wano ku NTV. Ze John Cliff Wamala.